kusabira omugenzi Maria Nakalema erinnya mwandu olukyakome n'omusika Winnie Sassolo we tufunye olwaleero essanyu lino litugendereko bulijjo okutuuka lwe tulisinga n'ab'enganda zaffe n'ebikolwa byaffe bonna we wayita kwa Kristo Mukama waffe. Mukama abeere nammwe. Musitule emitima. Twebaza Omukama Katonda waffe. Tulumba tusaanye n'okuteekwa tuteekwa. Kituufu ddala era munjulira n'okulokoka. Gwe Omukama paati omutuukire Katonda omuyinza buli kantu sewannaku. Abantu bo twebaza bulijjo na buli wantu. Katuyita mu Kristo Mukama waffe. Anti mu ye bwe tujja okusuubira nti tulizuukira ne twesiima. Era bangi bajja banakuwala olw'okuba ng'okufa tikuwoneka. Naye olw'okuba watusuubiza nti tulibakuzuukira ekyo kye tuzzaamu omutima. Anti tukimanyi ayi Mukama abakukkiriza obulamu bwabwe bufuuka bufuusi naye tibubagibwako ekisulo ennyumba ekisulo kino eky'oku nsi bemala okwabizibwa tufuna ekisulo eky'olubeerera ey'obukulu olw'ekyo batuse ekimuulira malayika nebasaba abafuzi n'omumenyerere z'ejjo ery'omuggulu ne tuyimba oluyimba olukutendereza nga twatula obutaweera nga tugamba nti
nakumenyamu nawabayigirizwa be nabagamba nti mutole mulye ku kino mwenna ati kino gwe mubiri gwange ogunaweebwayo okubeera mmwe. Kino mukikolanga lwakunzijukira.